Edda luli wampisamu eggaali, nakusonyiye kati. Happy birthday. Bane Bugembe, tumuyimbiremu happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear pastor. Kaakati tukubanja omukyala. Neyanziza zaayo mu beat y'eŋŋoma eŋŋanda. Neyanziza, tuli mu kiiki mujeno, waliyo Katonda. Katikiro kankulopere, omusajja ono yampisangamu eggaali n'alyoka nfuula eki, naye ennaku zino yanerere, ndowooza yazuukuka. Masaka bakubira olugambo, tibakukuba. Naye ebyaddala, musumba, weebala ebirungi byonkoledde n'oluganda lwaffe lwonna lwazeewo. Kati nkubanjayo jesi, obeeyo kyompayo ove wano. Nsinga kozesa MoMo. Kasita enamba yonkimanyi, nja kuweereza ku MoMo. Gwe wagambye MTN ekulange, kati kankozese MoMo. Bano enteeseza bubi. Musumba. MTN ebeewo, ngenda kukozesa Musumba, MoMo. you are trying yourself, oli kwekaza, naye ng'amazima wandibadde obaako kyompaayo. Nsanga musumba, neyanziza. Musumba Bugingo, mbeereddewo nnyo mu sheeno, mumunneebalize kwagala nnyo musumba wange. Thank you, thank you, my pastor. Nsaba mukubireko pastor wange mu ngalo.